لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. ثم اعلموا أيها المسلمون أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم: وكل ضلالة في النار. بغانا بانجي نباني نازم وننا بلوم جو سينزيرا وكبيرا انغويتا بمكراسي فينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bakubiriza okwegendereza Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo byonna bye tukola n'ebyo byonna bye tuleka n'ekigendererwa oba n'ensonga ey'okululunkanira okusiimibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okutuwa empeera ate n'okwekeka ebibonerezo bya Allah subhanahu wataala. Fanattaqillah, tugezeeko barakallahu fikum buli omu okubeera nga tutya Allah subhanahu wataala. Fi tariqina, mu kkubo lyaffe ery'omuntu awona atya okuwangulibwa n'okukubibwa ekigwo edduniya eno, twatuuka ku nsonga y'okubeera nga tulabira ku mubaka sallallahu alaihi wasallam butya bwe yawangaala era butya bwe yatwala era bwe yalabamu era bwe yeeyisa n'ensi eno n'ebyokwewunda byayo. Oboolyawo ne tutambulira mu buufu bwe, naffe ne kituwa okubeera nga oboolyawo tuwangula ensi eno, ne tukomekkereza nga twesiimye ku nsi, nga mu kabbuli zaffe tujja kubeera bulungi n'oluvannyuma lw'okufuuyibwa mu ŋŋombe nga tufulumye mu kabbuli zaffe nga tulibeera bulungi. Tilka sa'adatu alhaqiqiya, okono kwe kwesiima okwannamaddala. Amma sa'adatu almawhuma azaa'ila, naye okwo kwesiima abantu kwe balowooza obulowooza okwakiyita mu luggya, falaisa bisa'adatin haqiqiya, wadde ng'abantu bakuyita kwesiima naye si kwesiima. أي سعادة يعقبها ندامة وخسارة وثبورا. وسيما تيوكو غروفا نمرواكو كوغوبيريبوا كوجوسا
na kufafagana na biwobe na mazima na maziga okutekubera kwesima na sallallahu alaihi wa afia. Akhil Karim, murugendo rwa foro mukirize tukurembeze ayati zino min surati al-qasas. Yatugendo okumaliriza okutunulira ati omubaka sallallahu alaihi wasallam yalina kimu makage mubikopo nesowani nobuliri nebifanagana bwebityo. Suratu al-Qasas aye yenkaga mpaka kunkaga mwemu, aya ya nkaga mpaka kunkaga mwemu ne aye ye chinana. Suratu al-Qasas aye yenkaga ne nkaga mwemu ni aya ya chinana. Yagambo wechiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, wama utitum min shay'in famata'u alhayati dunya wa zinatuha وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. Zigena mumaso netu jakomao nemmaso wa yawma yunadihim fayaqulu aina shurakai alladhina kuntum taz'umun qala alladhina haqqa alayhim alqawlu rabbana haula'i alladhina aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayk ma kanu iyana ya'budun wa qila ad'u shurakaakum فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. ويشبع الله سبحانه وتعالى وليومورنا بيورنا نسأل الله العفو والعافية وليومورنا بيورنا وليومورنا بيورنا تولي واترنا Uyomwali nabi ya kulatia. Uyomwali nabi ya alina. Uyinzo kubanga ulina karimu. Usubolo kubela angu ulina kayumba. Usubolo kubela angu inaya kaduka. Usubolo kubela yungu inaya kataka. Oyinza okubeera ng'olina mu obusente oba giziyite sente bangamba nziwa ekitiibwa. Osobola okubeera ng'olina sente masha Allah. Osobola okubeera ng'olina ezzadde. Osobola okubeera ng'olina omwami. Osobola okubeera ng'olina omukyala oba abakyala. Osobola okubeera ng'olina amagana oba amalundiro. Saatu osobola okubeera ng'olina ennimiro. Ebyo byonna mimma tatamatta'una bi
mweyo bye mweyagala nabyo era ne muvimba bwe bagamba era nowulira mulinga masha Allah osobola okubeera nga abavubuka mbadde embeera bidde osobola okubeera nga olina ebiwero ebiwero mbimanyi olina ebiwero wesereka abantu baga ti masha Allah walillahi alhamdu walminna ebiwero bigenderamu n'ebirala simanyi bulinnya olulimi lwa Kampala luzibuzibu naye lubulire nga bwe luli beera na kyonna ky'olina naye owekitiibwa Allah subhanahu wataala yagamba nti wama utiitum kyonna kyemuba muweereddwa kyonna kyemuba muweereddwa kubanga waliwo akibawa buli alina kyalina waliwo eyakikola atya waliwo eyakimuwa era yamwawulira nakyo naye kyonna kyemwaweebwa oba kyonna ekyakwawulibwa nakyo min shayin huna nakira ekintu kyonna kibeeremu ebyo bye tumenye oba bye tuleseeyo tuleseeyo ebitiibwa tuleseeyo n'ebirala bingi owekitiibwa Allah subhanahu wataala yagamba nti famataun famataun bintu bintu naye ebintu ebyo min attamattui mima yutamattau biha ebyo birimu ebyo ebyeyagalwa nabyo ebyo birimu ebyo byonna ebyo mu ebyo ebyeyagalwa nabyo mataau lhayaati dduniya ebyo bintu byeyagalwa nabyo mu bulamu bwaki mu bulamu buno obw'ensi bwe twalaba nti imma duniya olw'okubanga bwe butuli okumpi buli obulala bwe twogerako obwa akhira bukyatuli wala oba si ekyo duniya lidanaatiha olw'obunyoomoofu bwabwo duniya imma liqurubiha minna bwakunsi bwakumpi kuffe kubanga mwetwasookerera tetulinayo bwe tumanyi butali bulwa butali buno obwa akhira bukyatuli wala era tetubumanyi nnyo oba duniya lidanaatiha oba buyitibwa duniya olw'obunyoomoofu bwabwo gwe wadde ngaobutwalanga obwaki obwebbeeyi naye dani bunyoomoofu naddala mu maaso ga Allah subhanahu wataala ate era ebyo by'olaba wazinatuha tebyeyagalwa bweyagalwa nabyo wabula n'omuntu yeewunda nabyo n'omuntu yeewunda nabyo obeera n'omukyala noga nti masha Allah obeera n'omwami naawe n'owulira mulinga masha Allah obeera n'ezzadde naawe n'owulira nga masha Allah nga weewunda n'ezzadde eryo obeera n'amaka nga naawe ensekkiriza nti mubutuufu omuyaaya alina ki omuyaaya alina akasiisira mumutyo bwe mwogera nja kwogera mu lulimi lwammwe obeera n'ekidduka ddala ddala nga kikuvumisa nti omusiru alina eggaali siru alina eggaali abaana balina ebigaafu la hawla wala quwwata illa billah oyambala ebyambalo byoyambadde agisiraje gwowangaliddeko wano ekampala mugwayisi bagamba batyanga oyo ayambadde abavubuka mbolwa bamanyi olulimi lwa wano sibalaba kale kyonna kyekikola kitya kyonna kyekiri wazinatuha weewunda nabyo naye
amawulire amatuufu amawulire amawulire amatuufu ebyo Allah subhanahu wataala bwe yabyogera naye yamaliriza atuwa amawulire amatuufu ng'egasingako ku gaano gatuwadde gatubuulidde ebyo bye tumanyi naye yagati wama inda llahi temulabanga ebyo mulabanga temulabanga ebyo byansonga na tulabanga ebyo byansonga nga bikulu temulabanga ebyo bya bbeeyi naye ate wama inda llahi wawenyini wensonga buli nti ebiri eri ewa allah wama inda llahi ebiri ewa ebirewa allah min thawabin wa jazain okubira ddala ku mpeera allah subhanahu wataala gyagenda okuwa gwali bawadde n'obulungi bwonna bwagenda okuwa omuntu gwali bayawulidde obulungi obwo buli eyo gyali ekituufu buli nti khayrun amazima gali nti biri bye bikola bitya biri bye bisinga bino ebyamugoye khayrun ekituufu biri bye bikira bino biri bye bikira bino ate n'ekyokubiri wa abuka era okwawukanako na bino ebyammwe bye mweyagala nabyo ebyo bye twogeddeko era bye mwewunda nabyo biri ebiwa allah subhanahu wataala tebibikira bukira bulungi nakubeera matiribona naye n'ekyokubiri kimanye nti ate biri allah gwababiwadde wa abuka byansibo byaluberera omuntu yennyini takutukawo nabyo ate nabyo tebikutukawo naye wa abuka kibuuzo ekyasembyeyoawo allah subhanahu wataala kyeyatugamba kyobuvuunula afala taqilun amagezi temuyina temutegeera zonna ezo tafsiri lokyogera mukama amagezi temuyina okutegeera temutegeera okusinziira ku bintu ebimeka ebibiri ebyedduniya nabigenda okusigalawo ddala ddala ne bwe bali bagamba batya mu bwongo mmwe mwinamu buugi mwinamu ki ogambye nti mubwongo mulinamu mukifo mu mitwe muno mukifo kyokubeeramu obwongo mmwe mulinamuki buugi oba byabalemera ddala okutegeera ebyo olina bwabibagamba atya olina bwabibagamba atya nga nabibagambye yasinga oku ye mwogezi w'amazima agekukunala ngaabibagambye wansonga nebyabagambye ayogera mazima gankukunala era mwe musigala mwabo abagaana okubitegeera oba tebitegereke kabutegerekesi agambya allah nti afala taqilun kino ekibuuzo kyabuuza ddala obwennyini bw'ensonga abantu bagenda kwekakasaako nti ekizibu kyaffe kyali ku ntegeera ekizibu kyali kuki waqaalu law kunna nasma'u au naqilu abantu no nga bamaze okutuuka webitegerekeka ng'obirabako bwoti n'amaaso go oga ti ddala mu butuufu bino allah bye yali atugamba gano ge gaali amazima gaabyo era bwe bino bwe bwennyini bwabyo
abantu bagenda kugamba Allah nti law kunna nasma'u, singa twalina amatu agawulira era nga geegasa n'ebyo bye gawulira, ekyo kimu. Kubanga okuwulira kirala n'okwegasa n'ebyowulidde nakyo kiki? Nakyo kirala. Bwe bagambanga nti towulira, kiba tekitegeeza nti oli kigalala, naye okuwulira okw'okwegasa n'ebyo byowulidde y'ensonga enkulu. Kati abantu bagenda kwejjusa buteegasa n'ebyo bye baawuliranga mu bigambo bya Allah subhanahu wataala, mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallama, mu byababuulirirwanga abawalimu, byababuulirwanga abawalimu. Law kunna nasma'u, omutawaana ogwokubiri, aw na'qilu, senga twalina obwongo n'amagezi agafumiitiriza ne gategeera ebigagambibwa, agafumiitiriza ne gategeera ebigagambibwa era ne beegasa n'ebyo bye baba bafumiitirizaako era ne bategeera. Ma kunna fi ashabi sa'ir, tetwandisangiddwa mu abo bandiyingidde muliro. Naye obuzibu bwonna bwadda mu kubeera nga tetwakozesa bwongo bwaffe, kikola kitya? Kimala. Allah kyabuuza kati, yes, omenyeka muganda wange, omenyeka n'ebyo ebiweebwa Allah byawa abantu mu bulamu bw'ensi, omenyeka nabyo fiilan, menyeka era Allah bwana babikuwadde, fabiha wa ni'ma, naye manya nti oba Allah abikuwadde oba obimenyekera tebinajja, naye nga bwe binajja manya nti ne bwona oba obirina bino mata bintu byeyagalwamu bweyagalwa nabyo ne byewundibwa bwewundibwamuko nabyo mu bulamu buno obwaki obw'ensi. Naye waliyo bye bakugamba otakabanira okukola, nabyo obiteekeko amaanyi, obiteekeko essira. Waliyo bye bakugamba nti omusiraamu takoma awo, wabula alina by'alina okuteekako ennyo essira abikolerere, kyokka nga ate obutuufu n'obwennyini bw'ensonga buli nti ate ebyo nga byebisinga khayrun, byebikola bitya? Byebisinga, birina n'enkizo ey'okubiri wa abuka, byo byalubeerera, ng'ate obwennyini bwa obwakina ate ggwe kikumalawo, ate kyo yanfad kigwawo mu ngeri emu kumeka kubiri, imma nga gwoweddewo ne kisigalawo. Kati omuntu n'afa n'aleka omwami we, ddala omuntu n'afa n'aleka mukazi we, ddala omuntu n'afa n'aleka omwana we oba abaana be, ni Allah bwatyo bwe yakola ati bwe yakiteekateeka teri yajja kukikyusa. Ddala omuntu n'afa n'aleka mansoni ye, n'aleka amakaage g'atakabanidde, omuntu n'afa n'aleka ekidduka kye mwabadde atebenkerera atambula, omuntu n'afa n'aleka ebyambalo bye, omuntu n'afa n'aleka amalimiro ge, n'ofa n'oleka bizinesi yo ekutamwanyiriza emyaka, naye kati obadde otandise okulaba nga etudde, nga nga bw'ogyagala bw'ekola etya? Bw'etambula.
nofa byonna noleka mabega oba sekyo bino byamuli mu byo embeera yabyo ndalamu byo bifaanagana bitya byo ate byandikutukawo naawe gwe ate n'osigalawo bisobola okuggwako ate gwe n'osigalawo kati mata kyakweyagala mukko nakyo ate kyakwewunda mukko nakyo naye mbulamu buno obwaki obwensi kwoyo Allah subhanahu wataala bwaba byawulidde nabyo naye obwennyini bwensonga ono akutuseewo bw'ati nayolekera mukabuli duna shai nayolekera mukabuli duna shaiin nayolekera mukabuli nga talina n'akantu n'aka ddala ng'okakasa nti ekya ojja kubeera mukabuli abantu nibakugamba olubeerera ti munnange walibaddeko nebyokola nga bw'ona oyigira mukabuli oneegasa nabyo binaakugasa ddala obwongo ne bugaana okutegeera kino afala taqilun ddala lwakuba nti tokkiriza nti mukabuli waliyo embeera yaayo olimu embeera y'obutakkiriza Allah subhanahu wataala olimu mbeera yakubeera nti omuntu bwafa bwe bamuziika ebibyo biba bikoze bitya biba biwedde bwotyo kyekikuganya okutegeera munnange ne kiyama gyeri ne kiyama gyeri wandibaddeko nebyoteekateeka byoneegasa nabyo ku kiyama ojja kuva mu kabuli odizibwa obujja naye nga engeri Allah gyakkomezaawo akkomezaawo foreva nga tugenda kuvaawo nga tugenda kuvaawo naye okujajinga onoobeera otya mu bulamu obwo bwowojja okuwaamu oluvannyuma lw'okuva mu kabuli kijja kusinziira ku biki biwa buteekerateekera ng'okyali wano wetwogerera wano wowulira ndasalira kyewateekerateekera wali ng'oli wano bwe kiribeera nga ddala kikumalira okuteeka mu kifo ekirungi oliteekebwa mu kirungi n'obeera omwo olubeerera bwe kibeera nga engeri bye wakola tewateekateeka walagajjala oba n'okola bitasaanye ogenda okuteekebwa mu bujiji mu bujiji obw'olubeerera bw'otali kutukawo nabwo n'ogaana muganda wange okuteekako essira n'ogaana okuteekako essira okubaako nebyokola weefeeko maakyazi okolerera biri mataau lhayaati dunia wazinatuha naye gwe ddala obwongo ne bugaana okuwa tiwali weetaaga okuteeka essira afala taqilun totegera butegeezi oba tebitegeerekeka byakulema nze sibitegeera ne bwe babyogera sibikola ta sibitegeera kyova ondaba nfaanagana bwe nti mumenyekere eddunia baraka llahu fikum nebyemumenyeka allah abiteeke mubaraka naye wakati nga mumenyekere eddunia ya nansi ayuha almuslimun walmuslimat muteekeddwa okubeera mu abo abamenyekera oluvannyuma lw'okuva mu dduniya ng'ate mumenyekerawo nga mukakasa nti ekyekyo ekisembyeyo kyekisinga okubeera ekirungi ku bino byomenyekera ate ekyo kyalubeerera allah kyeyabuuza temutegeera la naqil tukola tutya tutegeera agisiraagi naqil tukola tutya tutegeera
vaku musajja muleke yebake zuku kogendo sale subuhi musajja muleke yebake weyagadde kona ye chiro mwabadde kona ye ngaduniya bwefana gana adunya mata wa khairu mataiha almar'atu salihah wa zawju salih mwabadde ke chiro era mweyagadde mashallah era buli omu yabadde mukabugumu ka munne Yes, swala yetu se ya subuhi. Eno ya akhira yo. Va mufujo. Suka. Va kumusajja. Oba yasigala mbuli yasigala nu. Genda. Funa uzu kolachi. Sala. Omusajja va ku mukyala weyagaddera y'ekiro aganye bino tebirina nsonga ku ye situka gendo osale salatu subuhi Allah akuyambe nako masijidi bweba teri wala fuluma mu nju Baba ya galas tu kashare. Baba ya galas gale yebiki. Barakallahu fik. Allah wadde nyumba yeyo. Eye yakalwa na yo muntu musi. Era nawo je nyumiririza mu wewunze nayo. Nabali kuchalo wana gati mbutufu wazimba amakula wazimbe kula na mkala wagendo Allah subhanahu wa ta'ala elio bidimu na ye furuma mchikomera vamuruwari echikabu chanki vamuruwari musina security abantu wali mweru watakula emizikiti abobo ulira basari na kumuzinda aloba antunga mwe Era bafurumi mayumba. Furuma mbunju. Vamu kweri iba. Omwaka guwe deko kucharoko. Ngati wali wago batemuri demu chisere cho. Cho wazamu security. Tituli na security. Furuma mgada waga batu wali buwevu. Mamu sola salata subahi fil jamaa. Omutu yenno musajja furuma na agenda sala salatu subuhi fil jamaa awandiki wakempera ngezo omuntu ayimiridde ekiro kiramba furuma ya akhir karim kiro kiramba wala ashuku fima aqul sibibutsa busamu waman salla lishaa fil jamaa asala salatu lisha mu jamaa fakaannama qama nisfa al-layl waniki wakonga imiribe chilo echitundu chie chilo genda famu nyumba akhenken buba mutamanyanga tufiru nyumba afala taqilun يا أخي الكريم الله يبارك في مالك الله تيك بركة من ماليو قوما نيوري نيين كانوا زين بن يوم بجو يقال يتلو تشو تمتع به ويقال ذايو وسمتارو ويتلو تشو ما شاء الله ليه بيو كوريا بيو كوريا بيو يقال الله يبارك فيك Allah kutere mubaraka. Naimu gada wange jamu mario zakata malik. Jamu mario zaka. Ozibye. Oyambale. Wejanjale. Nemu tuka wafu semu mario jodina jamu zaka. Jamu zaka
ngabu okwata ngatosito weredwa wangula wakati mkwagala nokati motoka jenja gala njagala Range Rover njagala V6 V8 hadith wala haraj ngoma nyiti egenda kasa gwe nebakati ya milioni bisatu nogendo zije kwa kaunti anki binafsi wakati mkwagalanga teri ya mkase wabudo uroku wakiriza tichinogenda kuwa ya karana cho nomu kasagulimu mtu kempire minanewe ingeri jetambula mtu wala kugene njaka natambule nga di comfortable elio tamata bifune lawe ya gari mbio neno mugara wangi bobanga taakil bobote gira ni mali eno jojamwe ya zaka wandi kichemu amtibi nafsi ngo ya gara nono kwa gara nga kwa wekubiriza nga kwa wekubiriza oroka kasanti akhiratuka enunji enkomero yo kaburi ya nunji nekomero ya nunji erimu zaka muno nga muwazimba mumali ajitiraji nga muwazimba mumali enyumba poloti yokanga ya bukadde nkaga ya bukadde kinana watuzake nyumba ya bukadde kikumi ezo semeka kikumi kinana eyiyo nawo kimanyi ebreyi yayo osobola okweyagala osule bulungi osobola okwewunda nawe ngotula mu nyumba yono kati tutte mu nju tutte mu sente zange wandibadde mugezi wama inda llahi khairun wa abqa wandijja mu sente ezo obukadde abiri mu mukaaga obukadde asatu n'ogenda okola hijja nga yiyo ngenyumba tewasaba ya bwerere kiri kyo kitalina mugaso damu ekibuuzo kya mugaso nnyo kubanga kyakusigalawo ogati tebagabaeza ezobwerere afala taakilu وقس على ذلك جينا مغيرو كوبريتشيم وما عند الله خير وابقى افلا تعقلون كيرابيكا بياتسوبي زبيتتنكا كاسا يا جامو وجتي الله سبحانه وتعالى افمن وعدناه وعدا حسنا افمن وعدناه وعدا حسنا ابو بن رغانيسا ابيراغانو ابيراغانيسو ومناكولا بويمتي نو جاكوبا واد ومناكولا بويمتي جاكوبا واد كيلو نينجا ابيراغانيسو بياكولاغانيسا بيرونجي افما وعدناه وعدا حسنا نانو وينيني ويسونغا فهو لاقيه فهو لاقيه نتوالي وكبوسا بوسا لاقيه أجابي كولاتيا أجابي سيكنا والله لا إله إلا غيره وقال باقي أبان توابري كيبي نمو جابو نباتا توالي زيبو بياكو قولا نكتوندا ناسبا ودوكا ناقيدا سالا ناسالي نمو متبك نأذكاري نازلية تولو فنجي مرو سوالا نارينا نغاتا فدي كدوكا ناتكولا بواتو كظهري ناتكولا بواتو كعصري ngari nam na yenga akukaka santi swala ya ishati kwa kusala ya jamaa ngari namu atenga akukaka santi swala tu subuhi atakwa jisala fi jamaa fa huwa laqi ndaganezo Allah subhanahu wa ta'ala zamla gani sanga jazi kolata mulowoza bafana gana kamamma ta'nahu mata'al hayati dunya mumamba teka kubizani
muna babafana gana nabu benawe biokwe ya gara nema kuri ya umri choneche ya garwana cho umulambu no wensi kama mataanahu mataan hayati dunia mumula babafana gana tuwenu Allah subhanahu wa ta'ala raba babafana gana aa fetula biladala angono ya singori بنو الله ومتعنا الحياة الدنيا فتولى من الدرجة بما يتمو إلى بما يكزو سيجي تروف ثم هو مين الله تكاكسات مكاكسي ينبو يبدأ ماتيري بنانوكو يغرى نبي يغرون بيوم برامو بوينسي مكاكسا ثم هو يوم القيامة من المحضرين They will never be absent. Ukiyama rajakube rayo. Tofa. Real life. Where was auntie of Ram Kumakunsi? Ne Allah subhanahu wa ta'ala kakasati yawm al-qiyamati minal? Minal muhdarin. Ne wali ojakugoba. Na wali ojakugoba. Ebuza chetwe buza tetumanyi. Obanga buoli wanu. Mumata. Obani wali ojakube ra mumata. Chiri bada chanaku. Kubeira anga kwe yali mumata. Nga oluva nyumaruwa wa mumata. Ogena kubeira fiba. Fiwa bani. Ogena kubeira mbiwobe. Aya ye chinana. Allah subhanahu wa ta'ala inagwe yali ogena kwa mfunyi. O mfunyi. Abantu wa mwe gomba anganyo. Na ye. Kumanya ba mwe gomba anga musambu mwe sambu mwe mwenda. Buru ya furuma anga yo mbiduka, mchiduka. Buru ya furuma anga mnyumba. Buru ya yesere kanga na yambale nyambala jambale. Buru ya kuita anga kongo mkazi kwa kuata, mchara. Na ukiriza ati saji alino mkazi. Uwe ya bangu msati ya kati. Allahu al-musta'an. Na nariye. Inakwezu. Walwe nyumba yomungaga, bati rojite kako kumidi yoko. Nenda kuzino, najira vye konge itako. Yani, mungaga chikumma. Nyumba ya mungaga hama. Webajite kako, gunovera kumidi yoko ngosku. Oitamu na kasara. Natunuri tenga mara ketiro Nihati oba Bino lituru wa mudi O ilabu ba Nihaba lituru wa mudi Kaswiru walida vieko Bulichiduka chipaki Nze nyonyi yetari u Nihafa kharaja ala kawmihi Fi zinati Abantu abatadde matiribona bwe bafuluma yoko ne bajja bayitako mu bantu baabwe dala nnonga bali mu matiribona gaabwe ago qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya buli yenagwamu yamagwamu n'ebyensi abaako n'ebigambo ebiyita muffe naye tebitera kubeera bitali bino يا ليت لنا مثل ما أوتي حام يا ليت لنا مثل ما أوتي حام سيك الله يا جنب قارون قارون الدنيا اليمن أويوري تمو ممني إن جوكي ركوب ممني بيرين يريدي وان جوير يا قارون أتيك وين Nakenda ke 40 potro. Mabega unu ngezo kusomeza. Newe na yingi na mchibuga buwendi. Nenga tunule liwa guru. Wakati urubili ruomu nakani. Ya laitala na mithila mauti ya Karun. Erevi gambo biyafe. Innahu la dho hazina azim. Bano bo.
bweguba mugabo bafuna munene innahu la dhu hadhin azim banu bomugabo bafuna muti ajisiraja abuguba mugabo munene mubitu ebisinga okunakuwaza naye nga atabituufu ne bwabaani era bwatyo bwajja okubeera ennaku zino omukulembeze w'eggwanga yayiga okuyita ku luguudo luli olusalako ne lugenda Entebbe naye muganda wange Katonda nga yakugeredde ng'anaatambula ng'osemberedde awo bakusiba mwenna ne mufuuka oba baki mwemanyi bye mufuuka naye babasalako awo waba tebakyali muntu leka bulungi yonna ekkubo erikonekitinga n'ekkubo eryo balisiba omukulu ayitewo n'olaba emmotoka ezikulu omulukuka oba zibeera mmeka naye nga zitwala omuntu owo bwamala okuyitawo nibaga nti kati nammwe nkoko egenda ku mutunzi muyitewo n'olaba bwe twewerekera pikipiki kati bwobeera mu ebyo ogamba nti innahu la dhu hadhin gati bano bo bweguba mugabo ddala Allah yabawa muki aya eddaka eyo eyekinaana Allah yagamba nti waqala alladhina utu lilma waqala alladhina ebigambo bino bigambibwa abantu nga bibagambibwa abo Allah bye yawa okumanya mu bo waqala alladhina utu lilma bagamba abo Allah bye yawa okumanya ebintu mu mmanya entuufu babagamba nti wailakum wailakum mubaddeki mubaddeki mukwera mu ki mwekubagiriza ki ekituufu kiri nti thawabu Allah kyali sasula empeera yaani thawabu Allah gwakyali sasula empeera ya Allah gyaliwa gyaliwa baani ekisooka khayru temulabanga agoma tiribona naye Allah kyali sasula kyekigenda okusukka obulungi ngakisasulaani beera mu bano liman amana liman liman longosa omusiraamu twanga bano Allah yabawulira ebyo naye thawabu llahi khayrun liman amana mwemuweddemu lwa bino era mwekubagiza olw'okulaba abirina obwenyini bwensonga thawabu llahi khayrun liman amana mwemulongose musiraamu mulongose obusiraamu bwammwe longosa obusiraamu bwo Allah bino tabikuwadde naye longosa obusiraamu bwo bano apyabba n'abawadde naye gwe musobola okukera ku makyanga olina ekibasinga yes gwe longosa busiraamu naye ate tetulina ate n'obusiraamu bwaffe tukubulongoseza tuwonoona bwonoone ekyokubiri sikulongosa busiraamu bwokka waamila saaliha waamila saaliha mu busiraamu bwobwo bwolongosezza ddala nga Allah akakasa nti oli musiraamu oli mukyala musiraamu ddala wakati wo ne Allah Allah akukakasaako nti oli musiraamu oli mukyala amukkiriza mu bwenyini bw'okumukkiriza oli musajja amukkiriza mu bwenyini bw'okumukkiriza oli muvubuka akkiriza Allah mu bwenyini bw'okumukkiriza Allah akulaba ng'oli musiraamu leave alone human beings Allah akulaba mu buvubuka obwo ntyo musiraamu vubuka ono musiraamu beera musajja mukulu beera musajja mukulu wakisiraaje omusajja omukulu Allah gwakakasaako nti omusajja ono ddala muki musajja ono mukulu naye musajja musiraamu liman amana mu bukulu obwo waamila saaliha
وعمل صالحا مبكروا مواجي سراج وعمل صالحا فما بين مبكر من ممتوف الله كن يلزم مدروس كبامر ممتوف بقى كتن غوشا سوما غوطولا وسميبوا وعمل صالحا ومفوكا ساوين بفوكا بري موندون بفوكا بري مبيرادا ikwe muvubuka wa amira saliha gati nasadde salatu almaghrib kantu ra wasomebwa maruku soma atesu tsale salatu alisha zireka nebake zireka nebake wa amira saliha bero muvubuko yo wa amira saliha muslim atakoro ebirimu ebiki kore ebirimu emitufu Mpera Allah subhanahu wa ta'ala jana kwa ulirana yo. Eja kusinga bubola ba. Bewe gomba. Na ye. Wala yulaka. Illa sabiru. Ye taka mungu kumikiriza. Agani. Wala yulaka. Namba piri mpere edo jagati nene. Ye chira yubye mula bebiba maramu. Na yela yulaka bakuri mbachirala ndiye tukikako la yulaka sibuli omuti asuru jitukako ebya bikulembe te bibi nyebyo tahqiqul iman billah okukiriza Allah mwenyewe okumukiriza nota kwa makwecho wa al'amalu salih nokore bilimu emitufu la yulaka bisobola kutuusa kukhairu thawabi la kumpera iyo Allah jaya ulira esingo burungi kweli ebitu maramu tetu kikako okujja kokuwa ya tende wanechitendo illa sabirun teko kubako nebye weresa oteko do kubako nebye ugumi ikini zako vyo wala yulakaha illa sabirun Yeri yako mekereza wali wala. Bagana bambi. Ngabifana kanya buwevi itio. Seka tukamba mutazimba nyumba. Oba tukamba mutafuka moto kanunji. Oba tukamba kukola kutia. Kul man harrama zinata Allah. Alati akhraja li'ibadi. والطيبات من الرزق هذا كاتب غامبي كان يقروز سات وريا صبولا او غامات يبيو كوهوندا بيا الله نو مكابيري صبولونجي انت الله سبحانه وتعالى يبيزيزا كبكيرزا ابدا الله تبيكيرز تبيزيزا اوليبو اتكوليمبا ناتيكيري حرام omuntu okuzimba ennyumba ennungi tikiri haramu bwabanga omusobozi Allah abuwadde tikiri haramu omuntu okwambala engoye ennungi mbukiri haramu okubeera n'ekidduka ekirungi da man harrama zinata Allah lati akhraja li'ibadi taliyo watayibatu min arrizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya ayo yola baba bina ko omugabo ogusoka bebaddu abakiriza abalina omugabo ogusoka ku bulungi bw'okunsi eryo byeyagalwa nabyo basiraamu bebalina omugabo ogukola gutya bebalina omugabo ogusoka nakutina omugabo agati lilladina amanu Na ye chenja ula ate kubo. Khalis watan yawma al-qiyama. Khalis watan yawma al-qiyama. Na ye chenkizo. Wano. Abatakiriza Allah. Na haba mukiriza. Barongo fu. Na haba ono nefu. Zine yo. Baso burujifu na. Na ye chenja khalis watan yawma al-qiyama. Ate kuna kubo nkobe. E chenja ulo uru. Njibwe ya uri debati. Obulungi bwe yawulidde bakkiriza
ensonga yaffe yandibadde etya? Obudde butumala sebbiri. Wabaad onoja kutuna kusambu kyali wabaad oluvannyuma lw'ebyo innana la nadiu nnasa bwe mutatutegeera bubi tife tukowola abantu li an yakhruju min buyutihim mbu bafulume mumaki bafulume mumayumba gaabwe agamatiri bona wa athathahum n'ebikozesebwa by'omumayumba gaabwe balinamu buli kirungi mayumba gaabwe ago wayabhasu an buyutin min aljarid kandi twagambye nti omubaka sallallahu alaihi wasallam ennyumba ye yali yaserekesebwa subi na bisansa agati furuma mweno mutegula lyo genda ozimbe ennyumba ey'ebiki ey'ebisansa olw'okugoberera omuki omubaka sallallahu alaihi wasallam bwabati abamu bwe bategedde wafirashun min leaf n'obuliri obwobwanyo bwe nyinza okukugamba wasulako kulibo mufaliso gw'obwanyo teka okuwa obusulako omufaliso gw'obwanyo omugumanyi twayokyanga oluyiira awali obusenke na kati bw'oyokya oluyiira awali olusenke lwonna lujja kati enkuba bw'etonnya olusenke olwo lukola lutya lumera bwe lumera bwe lutandika okukulamu awo nga luleeta babuyita bwanyo babuyita buki kati obwanyo obwo babutema n'osiba ebisaagaana n'otwalawa n'otwala ewaka nemubwanika nebukola butya nembwanika nebukala nebuyitamu omusana nemubutematema ku kiti bwe mumala nemupakira mu kutiya nemugisiba eno ku mumwa nga mukoze omufaliso sebo nowagonda awo ogwo mufaliso gwaki ogwo gwa bwanyo naye ombaka sallallahu alaihi wasallama omufaliso gwe gwali gwa ddiba nasala llah alafu walafiya tetugamba kuva ku mazongotoyo nakubuliri bwo bwobwo bwosulako bwogenda okofuna akaliba bwoba okola otya fama amara bidhalik annabiyi sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam ekyo teyakikola atya teyakiragira wa ashabu ne basahaba be tebakiragira wa innama alladhi naquluhu mukusoma bino n'okutegeeza bino kike tukugamba ala dawi fahmina okusinziira ku ntegeera yaffe lihadiyihi sallallahu alaihi wasallam kukuluŋŋamizibwa kwani kwomubaka sallallahu alaihi wasallam kotinga bino wammanga inna lilmuslim mazima ddala kigwanira omusiraamu an yaiisha waqiahu awangaale embeera ye gyalimu wa hayaatahu n'obulamu bwobwo bwalimu wa bi'atahu n'embeera y'omulembe gwe ala an yakuuna fi dhalik naye ng'engeri gyawangaalamu muyo muqtadiyan binabiyi sallallahu alaihi wasallama ng'agoberera muyo omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam atya fala yajcalu muta'i hadhihi lhayati adduniya hammuhu awangalati okwagala takuteeka mukwagala kuno kwaduniya kubeera mubityakukwia makyasa asobola obifuna oba bifunye oba bise gyali naam naye tekamutanda n'abeeranga ebyo by'ola batwogerako nga ye hammuhu byebirowoozo bye kyekiruubirirwa kye yensonga yennene ebyo by'olaba wadde obirimu
naye bibeera bitya la yakunu hammak watosobola okugizimba ennyumba watosobola okuvuga emmotoka eyo saba Allah subhanahu wataala azibabwe muzivuge kuba zammwe fi lhayati dduniya naye agifunye ereme kufuuka okonfuse vit olwoluwakitalo nnyo era otambulenga wenna sikyo ekinene nnyo naawe bwe kiba kize gyoli alhamdulillah naddala nga kize mumakubo gaki ga halaali bwe kiba kize gyoli min turukin halaal allah akwawulidde nakyo kabiha wa nima bwe kiba tekinnajja لا تقتل نفسك لا تذهب نفسك عليك حسرات لا تقوم وسرم نقوم نقوم قطرا سفيري الله يمود النيوبا اتمي انغوه ولله الحمد الله جمت رموك باركة إنسى نمو تشارا وانج الله تشات وداك قفي كتو تبين كريري مكانو الله نبي واريبا واقتو ويري Are kituwa wabata kituwa de we are okay here wono wetuli tuliki tuli okay entegero jitegede siva mu nyumba yange yebeyi ibintu byange birungi fala yaj'alu muta'i hadhihi alhayati hammuhu allahumma rabbana la taj'al ad-dunya akbar hammina akbar hammina Ensi n'ebyayo Allah tujifuliranga kyekinene kyaffe. La taj'al ad-dunya akbar hammina. La taj'al ad-dunya akbar hammina. Wa yatrukuha tastahwidh 'ala fikrihi. Leka kuleka matiri bonagansi. Kuberanga gakuzinga kebirowozo byo. Kakuberanga matiri bonagansi gakuzinga kebirowozo byo byonna. Wayasiru yamla'u aynahu leka kuberanga amasogo gano byebigajjuddeko buli wotuna bwoto olaba buliri bwa bbeyi buli wotuna bwoto olaba ki amasogo gonna n'ebirowoozo byo byonna birowooza zaharatul hayati dduniya min firashihi ku buliri obwe bbeyi wa athafihi n'ebikozesebwa byawaka wa biati wa baitihi n'ennyumba etemyanga omuntu wa hujuratihi n'ebisenge byayo wayushghilu qalbuhu n'okubeera ng'omutima gw'olubeerera ogutawaanya bisuwarihi wa alwanihi okuba obufaananyi mu mutima ogwo ennyumba y'ekirooto kyange emmotoka y'ekirooto kyange kwegamburibwa obwongo bwa حتى يملأ ذلك ركنا من قلبه اكتوسا ومتما وغنا وامبي ويتوندو ويمتلك جانبا من نفسه نجيب الانجيل بيبكو فقا والطامة الكبرى اكاسيما يوكا فقركا والطامة الكبرى ترى بانك تتشا يوكرا قوابو na yo mutawano gusingo kubera omunene wa tamatul kubra akabenja akasingo kubera akanene hina yaj'alu dhalika masdar mubahatin wa mufakhara bichisukau ne kituuko kuberanga gwe bwotyo ke wafunye nyumba eyamatiribona ke wafunye ebiduka ebyamatiri bona ke wafunye omukyala atunulanga ettaala ke wafunye omwami owebbeeyi ke wafunye omwami omukulembeze ke wafunye ezzadde eryo lyolaba ke wafunye nobeeranga mubaha kwe weeragirana ku bantu nebifuuka ngaekyo kyakweragako kuki abantu bonna tebakyali bansonga gwe w'ensonga n'otakoma kwekyo wa mufaharatin mufahara okwewulirira ku bantu
n'okwesitula kubo wa mufakhara wa ta'alin n'okwesitula buli muntu yenna yafuuka wa wansi gwe wa waggulu kubo buli muntu yenna yafuuka wa wansi kewafune motoka eyengeri efaanagana bwe buli muntu yenna ku kyalo yafuuka wa wansi kewafune ennyumba efaanagana bwetyo abantu ojjula bagaana kutuula na mu nnyumba kuba olaba tebagwana kutuula mu ntebe ezo ani oyo atuula mu nnyumba we batuula we bajja ekigere w'osiimuula ebyo gyebiri wanzi damubuuze ebyo gyebiri tokomye kulabanga wataalin wabula watakathurin watakathur toinayo kikumala Allah nibwakuwanise era tebikumala okutuuka Allah okubuuza nti anhaakum takathur takafuru eno ekulemesa n'okubeerako nga bye wandikoze ebyobwetteeka nga tosobola bikola la takadu tuzaki la takadu tahujju la takadu tusalli la takadu tatasaddaq la takadu tafalu wa tafalu takafuru sika ndike wanti ya se ndike wanti ya business tingenda kukula hija wubude business nyendo kudanga bakubye nga bakubye katishobula genda nobira wotu hata zotumu almakabir Allah sasiro mudu omu ya ngati sika saba Allah nyweze bubuke la kumacha nga nsimbula ewaka nti ngenda ku umura oba ku hijja tombulira bya sente zendisanga ezange Allah jazinsisinkanya ate nakakasa nagati ate nzisanga bwizibi naziryoke inna man istataa an yasmu fauqa ragabatihi omuntu yenna abasobodde okubeeranga yabeera waggulu w'ebiruubirirwa bye ya'alu ala shahawatihi nobiranga gwali waguru webyo byolunkaliranga sibye bikufuga wabulanga gwo bikolotya nga gwo bifuga bihaythu yaktafi min almaskan bihaythu yaktafi min almaskan ngo sobola okwefuga nokate nyumba jennina alhamdulillah nozimba eyekigero wal athath nebikozesebwa والفراش نوبلي أبويتش جيرو بما يحفظ عليه حياته وصحته يسولو كومانا يو بلنبو يو هيلث ويعينه على أداء واجبه نبكو يامبكو كتو كريزا يو الله سبحانه يعينه على أداء واجبه نقولي وقتي مهيبيو niyenge obikoze sokuyambako okole ebyobwetteeka kugwe Allah subhanahu wa ta'ala byakuteekako wayahfadhu alayhi haibatahu wa makanatahu nokuma ensazo fala shakka annahu asaba sunna wastaqama ala aljadda baina ta'asi wal gharra wakati mukutwala omubaka sallallahu alayhi wa sallama ngekyokulabira ko kyaffe yagamba ebigambo bino bibiri wa imanu nazar
وبعد فهل يستطيع الناس أبانتو بسبولا أن يكونوا على الأثر وكبير كبوفو ويسلكوا هذا الطريق؟ نبقى تكبيريو ما من شك أن هذا هو المسلك القمة اللي يكبو ليرسلوا كبيري ربي الذي ينبغي أن يتطلع إليه كل المسلمين إرغوانا وسلام بنوك ويرانغا لبالرونك نيران ببيرا كوريو والمطلوب منهم التأسي يس والمطلوب منهم نيجب تازا وسلام أموي الاقتراب منه وكوريسين بيرا قدر المستطاع وكوسينزل أبوه بابا سوالي وما من شك تواري وكبوسا بوسا أن كثيرا من فقهاء الأمة يا بكين كفو بومرين ببنو غوب سلام وعلمائها نابا من يباقو وهم الخلاصة أتنغ ببكريم وفين قد ساروا في هذا الطريق يقوم رباري تامل لم تأسيا به صلى الله عليه وسلم نقبا بقزاكو وإمعان النظر وكتنوليتنوليين كاليريزا من في فقه سلوكه صلى الله عليه وسلم مكوكين كوكين كوراية ومبقوا الله كساساني من بجبيركوية في طريقة عيشه منجرجي وانقالم يضعنا أمام فوائد لا يمكن حصرها في بناء الأمة والأفراد تتوتيك ممبيرا ايامي قسمي تريفو اجد ديريو سوسايتي يابا سلام كتوالي زاوامو اتي جدا نيريو متوسك النوم ونكتفي بذكر حكمين tuleteye songa biri zokka ezi songa nene ahaduhuma mimma yamussu al-umma emwe buna umma yonna fi masalihiha al-kubra mubigederwa ebibuna society ya abasilamu yonna wathani fi majali al-afrad aitu kuweyo nechigendererwa echi yawulidda abantu sechinom obudde buna butumalisiza fahima al-khulafa ar-rashidin بيبالي. فهم الخلفاء الراشدين باتجيرا بلوا بخليفة بنا بليان بكم يتقام تتامر لهم بوفو بأبوه أبو بكر عمر عثمان علي باتجيرا من قرين جتسماكو من بلا يوم بك صلى الله عليه وسلم باتجيرا ومن جاء بعدهم نابا بجور فنجم الوابوي ممن سلك طريقهم ما باباتهم يقول يا أبوي كعمر ابن عبد العزيز عمر بن عبد العزيز ونور الدين الأيوبي وصلاح الدين الأيوبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمسلكه هذا إن قلنا ييو جولا بيا وانقا رانقاتي أما كاجي قفانا قنانقاتي وكرياكوي أبريريوي القسم وبيا وكا هو أسوة لحكام المسلمين خاصة الله أكبر هو أسوة باتي تكيرمو تيمبيرا يوم وكيري شاري شاكورا بيدكو إيري أبا كورنبزي بوبو سيدامو مونجل ييجاو كورنبزي بوبو سيدامو بغين ناني بيمبزو لينغا ebintu by'abasiraamu n'ebitali na byabwe nga babyembezo linga lwakutuuka mu bulamu obwo obw'engeri ezo eza tarafu naye senga baali ngaomubaka sallallahu alaihi wasallam yali kyakulabirako gye bali ne bakhulafaa rashidina nga kyali kyakulabirako gye bali omukulembeze w'obusiraamu yandibadde taggwamu namatiribona yandibadde abeera n'ebikola n'ebyekigero أبي ممارا نوالله يتمر يا بكرة بسبب أبو سلام نبي باريمو نونو نجي باري جي التعالي والترف بيبكواتا بكرة بسبب أبو سلام لا حول فقو التعالي يوكا ما تلي وثينجز ببارينا ويموزا جي باري جي نجا يكينو كتورا مبامو فوتي oba muwa amiru oba muwa imam oba muwa ani ngaita birina oba mubetwale niye mu myaka 5 ngali mutwale ha
حسبنا الله عليه وعليه وكيل. لأن الذي يتولى هذا المنصب كما رأتوا ربنا مبتيب وبينه ينبغي له أن يفطم نفسه تمقواني الد وكبير أن قبولا ببو جوم أنا كمبير كما يتفطم ye ate kwa kuba okwefana ganya ape ye jaku mabere ani dunia kuba otudde mu amanat otudde mu amana mu bintu Allah byagenda kola atya byagenda kubuza ono biitako otudde mu mali ninga sizizo kati bwote bwote jen bwote kutule kuzo ogenda kuziyonka ogenda zirya ninga byolya olya taabu olya taabu ogenda kweba kabulungi naye nga weba semuliro ogenda kulya naye nga olya muliro abantu bagenda kuvugwa mufti bino byolese abantu bagenda kuvugwa mufti gama nuba imam nuba imam وأن يسير على عهده سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الجانب من معيشته وفهمهم هذا كانوا خلفاء راشدين أروين تقيري كيف أفضل أبا مدير بقيري أبا سكلاك بالكبرون ويلفت علي بن أبي طالب علي بن أبي طالب يأتوس عندما يفي نظرانا عندما يفي إلى الحكمة من ذلك علي بن أبي طالب يأتوس فيقول علي وقامب إن الله افترض على أئمة إن الله افترض إن الله افترض الله يشتيك كونك شفرض إن الله افترض الله يشتيك وانك شفرض على أئمة العدل إرياب كورين بزي أكبيرا من كنيا العدل أن يقدروا أنفسهم الله يبتيك رو بيجرا جرا نينغا بالعوامي بيجرا جرا نينغا نبانتو بابو رجو Allah yagala abakulembeze abenkanye bafaanaganira eddala n'abantu ba bulijjo be bafuga be bakulembera ne bigisome li Allah yushanna ala alfaqiri faqrahu omukulembeze bw'abeera mu mbeera eya bulijjo omwavu mu basiraamu tajja kuvumirirwa na kukakanyizibwa na kulabi bibwa bubi olwo buki olwo bwavu n'obuyinikebwe buli abakulembeze bwe babeeranga tebali wala nnyo mu matiriboda ku bantu be bakola batya be bakulembera bano be bakulembera bwe baba baavu nga banaku tebakakanyizibwa Nina rabie kaka fana njibaka kubie kumidi yoko. Omkule mesi obuga bama kubie. Ngari enkoku wano namba wano sima nyo. Nihenga balina bebamo sibie mabega wano. Aba koro mojo. Baku togana wano wani mwerele. Akwana nyaka niya karabieko. Mutumuli ya naya kule mesi wabu silamu. Omkule mesi wabu silamu gabamu bu. Ebi kambo yema mo kuku, uwe ibiri onyomuna na zidi dawa. Ako kwa badeka musiram. Owa ngo. Baba bila kumkulembeze na kumkulembeze, nenga ba ambuza ibiri onyesatu, zidi dawa. Zako ni yamu. Echo kule bila kuku. Tuna bantu azima katika Supreme Court, tuwa zamu fikwa fuhuru guanga.
tewali we yakakanya munaku na muntu wa bulijjo wakati nga head of state ngomukulembeze ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam okutuuka kulepo nga Allah amulagira nti beeranga na wali banaku okuteeka kulepo kutuuka kulepo nga bwono obunoonya wono omusanga takaso jamusanga gali wakati mu banaku Faruku ne dawu okitegedde Yezo kubuza Faruku ne dawu otegedde kyennyaki tewali wo yakakanya navola banaku basiramu kumulebe nga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye head of state wo busiramu ye president olwembeera gye wangalangamu hatto okutuuka ku mbeera nga ne bwono oba omunoonya bwono oba omusanga nga Allah yamulagira kubeera wali banaku tewatuukanga mu baka ga mubaka sallallahu alaihi wasallam noosanga engeri gyalya noosanga engeri we yeebaka noosanga ate n'okulumayo noosanga omunaku ng'ali mu mbeera y'emu nolaga omunaku ono nga bw'atalina magezi abanaku abaavu basiru n'okutegeera tebategeera wali tosobola kukyogera ng'omubaka y'alina ekitavu y'alina treasury eya state y'obusiraamu la hawla wala Allah yakuka mugamba nagati wasbiru nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashiyi yuriduna wajaha nkwagalaawo mwabo beerawo mwabo gwani Allah gwe yasitula atakyasemberera banaku gwani Allah gwe yasitula atakyasemberera baavu era atasemberebwa banaku gwani walimaadha era lwaki era lwaki nga Allah asindika omubaka nagati awenjikwagala mu babilaali awekwagala mu babu hurayira era bwe bafunanga ekyokulya kyabwe head of state ngaatira na babu hurayira ojukira hadithi luyakomawo nga beebase naye nga bawulira we yajja n'ekyanzi ekyanzi kyamata naye nga banna abamuli awo okumpi ba ashabu sufra bonna tebaafunye kyakunywa tebalina kye baalidde Abu Hurayra yali omu mwaba bakyawulira mpaka bwatuula salaamu n'azukuka nagati wange olyote nagati ya Rasulallah enjala ennuma nerake naalidde namugamba nti ekyanzi kino kwe tugenda okunywa nange ninaku omugabo kyanzi bwe kiti namugamba ne banno bazuukuse ne banno bakole bate ne banno bazuukuse Abu Hurayra agati nakwata ekyanzi naye ati ekyanzi kino nga naye alinako omugabo aŋŋamba nzuukusa abantu musanvu nasokabeera n'ekyanzi kyabwabwe naye olw'okuba kiragiro kya mubaka sallallahu alaihi wasallam banne banaku banne yabazuukusa wakati mu bunkenke ombaka namuga tikati ishrab wabuli omu anywe naye nga ye tannanywa Abu Hurayra nga tikati gwano bwamala nga bakikuddiza ng'okiwa omulala Abu Hurayra bakimuddizanga ng'agiramu ati naye nga buli wakijja ku mumwa gw'omuntu ombaka ateekwa kakasa ati akimugjako ng'akoze atya nga kose agenda okukiza mu ngalo za Abu Hurayra ng'asuubira ati oli akimazeemu kati wamugamba ti kiwa omulala kwasembayo bagenda okukimuddiza Abu Hurayra kati n'atunula ani addako ku ye Abu Hurayra n'omubaka
namugamba nti isharabu anta nywa nakubako omumwa Allahu akbar wakati mubunkeke munjala munnabwe ombaka wa Allah tananywa abata mukulembeze tananywa nanywa Abu Huraira anywa majiranga ya Rasulullah ngati kuse yongere onywe mpaka buyagati la ajidulaha majala ya Rasulullah sicha ina wentu weteka nzikuse nankalimpa namwekyazo mpaka nabaramu aina haula abakulembeza abo balirida هذه حكمة أبا قرآن بزيبا نوالي للدو سيئن قابا وانقا ربو يتكيني تقوبين رمبا صلى الله عليه وسلم مرمو حكمة مرمو يسوان قدري أم يونا نتواسقر وابو لجو وكتين الله كمسطورا نتواسقر وابو لجو وكتين كفوك ماريو نجارنا نتواسقر وابو لجو wakati mukubera mukeduke kyebei omuntu asikale wa bulijjo mu bantu be mu famire ye mu bantu bo mukyalo omuntu asikale wa bulijjo ya nansi wa Ali radhiyallahu anhu yara fi dhalika fadhlan ati Ali ibn Abi Talib yachachira manga chikakata chawateka walaysa min babil fadail تكلم بيقوانه بيقواني كما هو واضح من عبارته وهو من أئمة البلاغة أري مبا إمام أبو بانجا يو بيريانجا يو كرو الواربو نعابا يو كرو الواربو أتلو أقولاتيا واتكيرا كتيا كتي إن الله افترض يا جامد تجابتيك حكمة يوكبيري يا جانتي فكم هو عزاء جميل أن يعيش ngati kukubagiza kulunji an yaisha alfaqir omwapo munako kuangala fi mustawa raisi daula omwapo wangalira mu murepe yomuno omukulembeze wegwanga taaman mungeri yokulia walibasan ne mubyangbaro wasakana ne munju omanje kitegeza gwo bwechize mitima jaba naku manje kitegeza imam bananja kulabatia ntuno imam نعم بابي إنه عزاء إنه عزاء إن بانغاري إبودا بودا نيريرا نيكوباكيزا لكل فقير بوري موناكو ينا من المسلمين مباتي على مرور الأيام غننا كونيبيرو ببتامبولا ودعوة له للتأسي به صلى الله عليه وسلم كوورا تكوورا بانتمونا okubera nga weefaananyiriza omubaka sallallahu alaihi wasallam fi sabrihi mu ngeri gyeyagumiikirizangamu wakati mu kubeera n'ebitamumala washaddu lhajar n'okubeera ngaomubaka yatuukanga okusiba ejjinja ala lbutuuni ku mbuto wa adami maddi l aidi ila l akhariin naye nga kireera omuntu okubeera nti wadde talina tasabiriza omubaka yagumiikirizanga wakati mukubeera nga talina niye neobetabu teyagenda nganga akolatia ngasabiriza unzur lero mugendo okuyomba nange obuddabu mazeko yetalabanga buweddeyo mugendo okuyomba wahadha mafahimahu sahaba eyembere yogumikiriza wakati mubwetaavu notekakanya kugenda nga osabiriza saballah tubumbi ya rabbi netweteka mwesa kiyigibwa kubakulembeze kumubaka sallallahu alaihi wasallam wakati mubwetaavu teyali muyitiribu wakusabiriza wabula yagumiikirizanga abanaku bakimulabirako ab'omulembe ogwo nga nabo beteeka mwesa akisira nga nabo beekola ki bamatira n'ekitono allah kyabaawulidde nakyo ne batetenkanya ekyo mpaka awo lwali bawe ekitali ekyo
تنوري دا وهذا ما فهمه الصحابة أما وانقال نونا فانا نبواتي بس صحابة كتبا فانا قانا جاء ثلاثة نفر أبانتو بساتو بجا إلى عبد الله بن عمر بن عاصي بجا وعبد الله بن عمر بن عاصي سكريما سكريما جاء ثلاثة نفر أبانتو بساتو بجا إري عبد الله متبني وعمر بن عاصي فقالوا نبا مقامة يا أبا محمد وانك قتات محمد إنا والله إنا مزيم الدرف والله تقول إلى الله ما نقدر على شيء تريب ينك تريباف تريبتاف تريب يفك لا نفقة تتوين تشاكوريا بغابل زبوابل نكو ولا دابة تتوين تشيبا غروة سيكا غاري سي بودا بودا سي تشي سي موتوكا ولا متاع نبي كوزي سيبوا وقت تولينا تولينا باتوبا لا نفقة ابي كوزي ساوكا احمد تبابلنا ولا دابة انتانو تبابلنا ولا متاع بويغرنا وكبي بكوزي نبي بيه وينيسا ويغر من يوبا يوبناك ويغر نبي علينا فقال لهم وليه بقامبو بينو نابا قامب عبد الله نابا قامات ما شئتم ما قلتي ما قلتي وكتم كون نابيتو بابا ديو يا قلتي إن شئتم وليه options إن شئتم قمبا ما قل رجعتم إلينا مجيندي كان نوني نوني كان بيكون بي نوني عمو بماني با دكتب بمبام أبفوني إن شئتم مجيندي نا يرجعتم مجكدا فاعطيناكم ما يسر الله لكم الله كان تمنا بتصبدوا بكم غانيزا ومنادر مجنا متبدوا رو بتانو كمناسا انغو تجكوا وكمو اغلا نجكوا بكم غانيزا وكمكون فاروقو بتغيرا وان شئتم اتبوا مبانغا مغات ذكرنا امركم للسلطان Bembanga mwagala njagende wa president bado watu wali mabika Bembanga kwe kusalwa kwa mume ngate mwagala tize nyizo baku nganyize kitaba mara Bembanga mwagala ngende mbogerereke wa president nti Yahya ne Sekulima ne Faruku bali bubi bako ne choba kolera njakole echo wa inshi'tum sabartum wa inshi'tum sabartum Bwemba mwagate nga kwe kusara wako kwa mwe Mudeyo nembera ya mwe yomugumikirize Paka Allah bwaliba wakuma waburunji Alibuka na matia Eja chivuza wa mwle mbogo Oba gunuguliku Mwagambe biyabu uzibu wa waguli Waguli kibisomona babu uzibu Chafaba gama tinokumewa alternative zesatu, option zesatu. Fa inni samihtu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yakul. Ruansonga nawiyo mbaka wa Allah nga gama ti inna fukara al-muhajirin. Inna fukara al-muhajirin. Abanaku abase mbuka, abanaku. Etulubele ni abanaku abase mbuka. Nibafe maka, nibafe madina. Yasbikuna al-aghniya. Bagenda kule mbela abagagga yauma alqiyama kuna kule mkomero ila aljanna mukuyingira aljanna bi 40 kharifa wagenda kuyite emyaka makumi ana ndaboba yingira damu jana abagagga baba muhajiruna ngolwe bajjo kuyingira aljanna inna fuqara abaf kati mmemuse kyendi mugati temuina nafaka Temuina daba, temuina na mata. Musalewo, mwemwe salirawo. Eila, mbakunganyiza, chemba kunganyiza, mubagaga. Wemuna dira, mbawemu kwari. Oba secho, ninane dobozi, nsobo nukwa gira kono mkurembeze. Na atunda musonga zama. Aba temira. Oba secho muda yono wabu wa mwene mugumi ikiriza. Paka Allah wariba wababuli ya wali babuli lao. Oba murifamu ni maafu. Nemufa wwe mtuo, nemufa na uburu njibono. Oma eche vaya ukana. Kalu.
قالوا بما نقرن عبد الله المقاتل فإنا نصبر فإنا نصبر مكرو توفيكو وزنو ويداف نيكو بيسا تترونزيكو كغمي كريزا أتتكو ككسانا تشينو ولا نسأل شيئا ولا نسأل شيئا تتجاكو سباتيكو تشونا تغنزي وللحديث تتم إن شاء الله بقانب التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم بنو أمتعة الحياة الدنيا وزخرفتها الله بأبابي ليس جوري فبها ونعمة ندل سينا الله نبي كريت لانقابي سزمك ومتوف echokuli Allah gwaba byawulide nabiyo wegendereze teli kufuro we kitalo tewe kuza tewe situla kubantu oja kubogudde mukatere bera mukakam bera mweto waze wakatinga Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulide cha kwa ulide nacho thalithan bwaranga Allah tanakuletera bulungi emere yo jori saba Allah kuwa bugumi kirezo tebenkere ne kitono Allah kya kwa ulide nacho ila an yaati Allah bil khair bono bayo no bulungi Allah nga yabukutekera tekera lali yafuta tebugenda kusuba bono bato inayo bulungi tebujja kujja na yeto gwamu togwamu totwalirizibwa botalabanga ati botafunya bino olwo weddemu le togwamu وللحديث تتم إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.